Weewaawo abalubaale omuntu yenna nga oliko lubaale ng'oliko obubonero obukulaga nti oliko obuyinza obwa bajjajjaabo obwa bajjajjaffe. Omuntu ng'oliko lubaale wandibadde omanya nti oyina okumanya obuyinza obukutuddeko kye bukugamba. Omuntu oweezuula nti oliko lubaale olina okusoma. Kyova olaba lubaale abeera aloosa abantu amasomero gye wasomeranga, bakwano be wasomanga nabo, oloota ozze ku ssomero, oloota obwana obuva ku ssomero, oloota obugenda ku ssomero. Lubaale aba akugamba ogende osome omanye ensonga z'abajjajjaabo, owone okubuzaabuzibwa, owone okulimbwalimbwa, oleme okwegatta mu banyumya emboozi nti banziba, nabbibwa, omusawo yanziba, omusawo yannimba. Omuntu owa lubaale ng'okimanyi nti oloota era ofuna obubaka n'ofuna okumanya nti obubaka buno bwendoota oba ebirooto byendoota ono lubaale yannuma. Nze nandibadde nkugamba nti soma nnyo ensonga z'ennono ez'abajjajjaabo omanye nti bwe ndoota ekirooto kino kitegeeza ki. Kye kituleeta ku mitimbagano kuno ne tubeera nga tubasomesa, nga twogera ne tubannyonnyola emitimbagano egy'enjawulo, emikutu egy'enjawulo. Musome mumanye lubaale aluma atya era omusambwa guno bwe gundoose ensonga bw'eti ngikola ntya. Bw'onoomala okusoma n'oyiga ojja kuwona okulimbibwa. Omuntu ekimutwala okusoma lubaale oba n'ogenda n'owangaalira mu nsozi mu bifo by'abajjajjaffe eby'obutonzi eby'ensozi, tuba tugenze kusoma tusobole okumanya ennyingo ze tutuddemu tuzikola tutya, lubaale waffe tunaamutambuza tutya. Omuntu agenze n'asoma lubaale aba wa njawulo n'omuntu atasomye lubaale. Era omuntu agenze n'aweereza obutonzi abamu mu buyita obuluutansozi, gundi muluutansozi, naye nga mwerabidde nti obuyinza bwonna amaanyi tugajja mu nsozi. Ffenna abayise mu buseera bw'abajjajjaffe amaanyi tugajja mu nsozi. Wadde nga waliyo bannaffe ab'enjawulo bo abakifuula ekinyumo ti gundi ng'ali bulungi ng'alabika bulungi anti musawo, naye n'akiyingirira awo ng'afunye okwegomba n'embeera y'ensawo ennaku zino oba omulembe guno nga bwe kiri. Naye omusawo nga ddala musawo nga yayita mu kaseera ka jjajjawo amaanyi aba yagajja mu nsozi. Kati naawe ali awo ng'oloota era ng'olaba nti olina embeera etateredde, oliko obuzibu obukutuukako bw'otategeera. Gwe buli kiseera weekwasa balogo, weekwasa mukaataata gundi, mukazi mukasseba ndi bubi, mukazi muloota ndoga, omukazi ndi bubi ntambudde, ngenze ku gundi, ngenze egindi, banziba egindi. Biveeko ebyo. Obuyinza bwa lubaale butambulira mu bantu, abantu be mulooteramu oba oloota lubaale. Mugende musome lubaale musobole okumanya, musobole okuwona okulimbibwa. Omuntu asamidde nga yasoma lubaale aba talimbibwa. Omuntu aweereza obutonzi n'otambulira ku birooto bya jjajjaawo nga bw'abikuwa, lubaale wo ne waba yeetaaga kwaza waka oba tokyasobola kumwaza, kubanga obeera otambudde, osomye, oyize, ebintu by'azza kusaba mu birooto ozze obikola, ate kaakati gwe obeera okyasobola okulimbibwa. Jjajjaawo akuloosa ekirooto n'akugamba njagala oba ndeku, njagala omugo gwange gwali bwe guti, njagala omwali ogwange gwali gwa mugeka gwa kika bwe kiti.
obeera oloota ebirooto ebyo ng'ebintu bye babikusaba ojja obiteekawo. Lubaale aba asigadde kuyitibwa kuwa majeerage oba kumulaga majeerage, ebyo by'oba wateekateeka. Oba tokyasobola kulimbibwa musawo, oba tokyasobola kubbibwa kubanga oba omanyi. Bagamba ayita n'emmandwa yamanya kyerya. Kati gw'oba oyita n'emmandwa nga tomanyi kyerya, ng'oyagala muliraanwa wo yaba amanya kyerya ng'ate ggwe tomanyi, okyekwasa nnyo abasawo nti bakubba oba bakulimba. Mugende musome ensonga z'abajjajjaffe. Mwekwase nnyo abo abasomesa ababasomesa, si bonna nti babi. Gwe babbira egindi ne bakunyagira egindi, toleeta busungu bwate ku musomesa mulala. Bagamba omulya mamba ab'omu n'avumaganya ekika kyonna. Ku mitimbagano tuli bantu bangi, naye si buli omu nti mulimba, ate si buli omu nti mulungi. Weekwase nnyo omutwe gwo. Genderera nnyo ebirooto byo by'oloota. Bw'oba ng'osazeewo okugoberera omusawo, fuba nnyo obuuze jjajjaawo akuyamba akukkirize oba akulage nti omusawo oyo osobola otambula naye. Bw'osiima nti Nalongo Kawumpuli ono mpulira nga njagala ntambule naye, fukamira obuuze ne jjajjaawo. Bw'akuloosa nti otambule nange, kitwale nti jjajjaawo ye akkiriza era alaba nti nja kusobola. Wabula waba takundoosezza, ndeka, funa ki omuntu omulala. Mbagamba ebigambo bino musobole okwawula nti jjajjaawo otambula naye yakusuula mu buzibu ate yabukuggyamu. Omuntu bw'ogenda n'osoma n'omanya Lubaale wange ayogera lulimi ki, Lubaale wange ayogera atya, Lubaale wange omuntu bw'otambulira ku birooto omanya jjajjaawo n'akaliba ke yatuulako n'emmindi gye yanywanga, yali musawo oba teyali musawo, yali agaba luzaalo oba yali ayogolola abaana bano abaziŋŋamye. Ebintu bino tujja tubisoma, ffenna tetwazaalibwa nga tumanya ensonga. Wabula twajja tusoma tusobola okuba nga tusobola okweyamba ne tumanya nti bajjajjaffe abatutuddeko baali bannono bweti, baakolanga mulimu bwe guti. Mugende musome Lubaale, ebifo bya Lubaale gye biri, ensozi gye ziri, embiri gye ziri. Bw'onoogenda n'osoma ogenda kuwona bingi. Bw'onooba osomera ku mitimbagano era ojja kuwona bingi. Oba otegedde nti jjajjaawo ayogera, Lubaale w'omulamu tasamirirwa, Lubaale w'omulamu yeeyogerera. Ky'ova olaba nti ensonga ze tulimu zirina abaazirimu, abaazivaamu ne bagenda ewa Ssenkaaba, ne baddibwamu abalala, ne bajja baddibwamu abalala. Emirembe gizze gikyuka paka ku ffe. Ate si ffe ab'enkomere edda, ate naffe tujja vaawo era tufune abatuddira mu bigere. Kitegeeza ensonga zaaliwo, twazisangawo era tujja kuzirekawo. Musobole okuba nga musoma Lubaale kusoma. Ky'ova olaba buli omu aba aloota Amasomero. Buli lw'oloota essomero Lubaale aba akuyita kusoma, oyige, weewonye okulimbibwa n'okukoowa. Kuba omuntu otuuka ne weekoowa n'ogamba nakola kino kigaanyi n'enkola kiri kigaanyi, jjajja ogaanyi ka ŋŋende mu nzikiriza endala. Naye ng'ekituufu obadde osobola okukituukako. Olina okuba ng'omanyi jjajjaawo kyakugamba. Olina okuba ng'oloota ekirooto n'okitegeera buli lw'ogenda n'osoma Lubaale, kubanga obeera oloota obubaka ne mubutuulamu ne mumanya kino kivvuunula kino. Bwe ndoota embizzi evvuunula kino, bwe ndoota embwa evvuunula kino, bwe ndoota pusi evvuunula kino. Ojja oyiga. Ogenda okutuuka wansi, okudda wansi gy'ova, wansi bwe buzaale bwo, waggulu bwe butonzi. Ogenda okuva ku butonzi buno okudda wansi, obeera omanyi ky'okola. Musome nnyo obubonero bwa bajjajja. Bajjajja boogera, Lubaale ayogera, kubanga Lubaale akutuddeko akwagala n'okusinga nze bwe nkwagala. Obuyinza obukutuddeko bukwagala n'okusinga nze bwe nkwagala. Kati gw'oba weeremereddwa, ani anaakusobola? Toyina kwekoowa. Bw'oba wagezaako ne birema, ddamu. Bw'oba wakola n'okola ekintu n'olaba nga tekiteredde, si kyekyenkomeredde, osobola era osobola okukitereeza. Kabaka atuwa obubaka oba n'atutumira ennyingo ze ez'enjawulo.
ne tujjanga tuloota ebirooto oli n'owulira ndootangwa mu ttooyi, ndootangwa mu binnya, ndoota nfudde, ndoota abafu, ndoota abasezi. Ebyo byonna bw'ojja ofuna okusoma oyiga bwe ndoota ekinnya kabaka bwe mba nga ntegedde nti kabaka nkoze ntya okuziba ekinnya ekyo nsobole okuba nga ntambulira ku museetwa watali kinnya. Abalubaale tuba baaluganda, ensonga ze twogerako oba nga nze ze nsomesaako naziyitamu. Ezo ze nzijja ne mbannyonnyola nti bwe nakola bwe nafuna ekizibu enti nakivaamu bwe nti, naye nga saayina nnyamba okuggyako jjajjange. Bwe yantwala mu ssomero erya Lubaale mu bifo bye tutambuliramu eby'obuweereza, namanyanga nti ekirooto kino kitegeeza bwe kiti, ne neetereeza. Naawe gwali eyo nga Lubaale akuluma, tewali ndwadde etawona, ate tewali ndwadde etajja kukusanga. Bw'oba ng'oliko obubonero bw'abajjajjaabo, ng'obubonero obwo tobukoze, okyabonaabona nnyo era okyali bubi, ate era okyalina okuwakana. Zino ensonga zitegeerwa gwe ziruma. Kuba Lubaale agamba nti anaakuluma onoomuwangula. Lubaale bw'akuluma oba ojja kumuwangula. Obuganda mugamba nti bwakomawo obuwangwa bwaffe. Bwe buba nga bwakomawo n'emisambwa gyonna. Obuyinza bwadda ne bukomawo. Bwe bwakomawo gwe wennyini gw'olina okwetereeza. Kabaka takola, ffe tulina okukola. Ffe tuliko emyoyo gy'abajjajjaffe, obuyinza obwatulonda mu mpya zaffe, mu nzija zaffe gye tuva. Ng'olina okugenda owetekete otereeze ekyo ekikuviirako okubonaabonaako. Tewali wajja kusangula maziga okuggyako kusekerera. N'ogenda ne bw'onoogenda ng'onyumya nalina kino nalina kiri byaggwawo, toddamu kunyumya ezo mboozi nkadde. Situka otambule. Obuyinza gye buli mu nsozi, amaanyi tuganona mu nsozi, Lubaale tumujja mu nsozi, obuyinza tubujja wa mu nsozi. Wabula gw'oba ng'otudde butuuzi ng'owoza bannange nze n'ebyabasawo byantama, bannange nze n'ebya Lubaale byantama, ate byakutama ng'oli mulamu buli lunaku olya buli lunaku ogenda mu ttooyi. Enkumbi y'erima emmere gy'oli, enkumbi ya walumbe. Ettooyi gy'ositamamu ya kabaka. Ky'ova olaba abantu abamu mugenze mufuna ebizibu, omuntu n'ogenda mu ttooyi naye ng'okusitamako okukola omukolo ogwakututteyo bulumi, olumu nga tosobola na kikola, ng'osobola n'okufuna akatibwa esokoole, ttooyi yagikugobako, toyina busumuluzi. Munoonye nnyo obubonero bw'abajjajja mu bubaliko, musobole okuba nga muwona obuzibu bwe mulimu. Abantu Lubaale abaluma, ate gino emyezi gye tulimu gya Lubaale kuluma. Mu mwezi ogw'omusanvu mpaka ogw'omwenda buli aliko emyoyo egimubanja waali yamanyiwo. Ate era tewali wajja kikutereereza okuggyako ggwe nga weetereezezza. Lubaale alina obubonero obw'enjawulo. Lubaale alina ennyingo mwatulumira ez'enjawulo. Buli omu waali bw'alabira omwezi n'enjuba. Gwe waba Lubaale akulumisa mutwe, waliwo gw'alumisa olubuto. Bw'aba Lubaale akulumisa maaso, waliwo gw'oyamma omwana. Bw'oba nga wafuna oluzaalo era ng'ozaaloolera, waliwo azaala nga bafa. Bw'obeera nga wafumbirwa bunaku bakkuba embaga ate nga bw'onobayo, ate waliwo ayeegomba n'omusajja akyaleko obukyaze ewaabwe atwaleyo akantu. Waliwo ate oli agamba ne bwe mufuna n'atagenda waffe naye nga ngulya ekyokulya n'ekyokunywa. Waliwo oli agamba wadde nfunye omusajja nga mwavu nnyo waki ne waba ntadde wasula nampa wensula n'anoonya ekiddako. Kwegamba Lubaale atulumira mu nnyingo za njawulo. Waliwo oli nga ssente azifuna naye ng'otulo teyeebaka. Oli n'abeera nga ssente azifuna naye ng'endwadde teziva mu maka ge. N'osanga oli nga ye emirimu egijje gye gifa buli lunaku. Kyateekamu ssente kye kifa. Kyateekamu kino ssente ze zifa. Ssente zaafuna tazirabako, ziyita mu ngalo zigenda zityo. N'asigala ng'anyumya twaliwo ezo emboozi enkadde ze tutakyayagala kuwuliza. Abalubaale ffe twavaako embeera y'okufuna ennaku nti wakigundi bambi bizinesi zonna zifudde ziweddewo. Si kunakuwalirako kubanga we mba nkutunuulira ngamba gwe tewafuna kumanya kusobola kwetereeza kunyweza bintu ebyo. Ate gwe n'oweewaana ntambudde egindi nagenda ku musawo egindi negenda kuweeno negenda kuweeri. Ate ogenda okulaba nkubuuza naye omutwe gwo bwe weebaka tegulina kye gugamba kyokka ekituufu ng'oloota.
bw'oba oloota ebirooto byo byennyini by'eddagala lyo, ebirooto byo gwe muvumulo ogwo gwe gugenda okuwonya endwadde, kye kigenda okuwonya ebizibu by'osanga, amaziga g'okaaba bye bigenda okugasangula. Bw'omala okwezuula nti oliko obuyinza obw'abajjajjaabo, obeera tokyalina kyakkola, obeera muwambe, obeera mukwata emikono n'amagulu, olina kwefubako. Mulekere okulindanga ebiko bayambako mbu tujja kutuula n'ab'ekika kyaffe tusamire. Lubaale yakulondayo bulonzi, balondamu balonde. Bw'oba ng'oli mulonde mu kika kyo, gw'oba osula weetakula, omulala yeebakanga ate mwenna muli ba kika kimu. Akati kako gw'okayina katambuze katuuke gye kalaga ate okakwasa omulala. Kwe kuno okufuula ebitundu ng'ovudde mu bulamu bw'ensi, ate omusikaawo n'akudira mu bigere n'akwata akati. Olwo gw'ovuddeko naye oba okyaliko ojja kubikola. Oba oba togenda bikola bwe bulumi bw'oyitamu n'owanga lya mu mbeera etali nnungi. Lubaale atulimbalimba n'asooka n'akuwa embeera ennungi, saakuwadde akaseera ak'okweteekateeka. Weewaawo.